Apostle Emmanuel nsubira muri bulungi mwebale ke mukola mbalamusiza ako nyo mukolo bulungi amanyo kubanga mtu gobelya kuyugala na lifestyle tubagala nyo nate Rose Constructions yoweri okulabika nti ebintu ebikolaga n'okuzina ebikolako era bajakwa babikolya mu kimu kitambulenga bw'okyetaaze kujjukira ebibadde okema migakawo nema kampuni okubanga gafuna obuzibu Pegasus Technologies abahakazi bagiyingirira ne kibanga entambula ya sente ebadde enzibu abadde bakozesa sendiweevu simanyanga money transaction biki abadde bakola bank to mobile banking mubadde n'ebizibu zibu ennaku ezo saako n'abasindika sente okuva ku Airtel okudda ku MTN oba okuva ku MTN okudda ku Airtel enkola ye baali bagisuspendinga muko temporarily ahaga mu karoti ngenyo andegedde ku kiwandiko nti sente ziri ebitse zisobodde okuba nga ziddamu okutambula mi myself nange natransactinzeko ku sente ekisooka natransactinzeko ku sente okuva ebweru oba okitegeera mirundi ndi ebiri ate gitala emitwalo ebiri nga zisusseemu kuko zadde sente nga nyingiko kumukutu gwa sendi wevu era zatuuse bulungi ne kumukutu omulala still era zazze so kirabika nga ekintu bakiterezeza sende zazzemu okutambula era nga naba Airtel to MTN sende zitambula olitee bwasa okuwa sente nga gambo ekiziba kyaziggalidde zazzemu okutambula lebimokuya safe nkakasa bakiterezeza era ne babeetondera for the inconveniences ezibaddewo ebintu byali byatabuka mukaawo sente z'abantu bazinyagulula muko n'ebyo bihappeninga nga bujyo businesses I think abafiira bayinza obalingira tomanya ekyokinaho garanti but what I can tell you nti Airtel ne MTN bazemu okubanga batransactinga sente across networks okuva ku MTN okudda ku Airtel oba okuva ku Airtel okudda ku MTN tambuza sente then ate nawo bazi badde bazitambuza okuva ebweru badde mu stranded nga temanyi kyakola amawulire agatali mabya malungi sente zitambula yabazijja ku account okuza ku mobile zitambula oyita kulima nti tezikyatambula gw'obanja akuwe akadde yakusuubiza naye akuweereze abaagala okutereka muzisindike nabo abakola bizinesi ende muleke okubanga muziweereza naye ya beera kine ya enough ng'osindika sente zate ebintu zokunga bitambula wanange nate sinzireko nezitambula saa zirabimu nnyo obuzibu era tezaaluddewo osomye ebyo ebiriwo ebyaliwo temutya bimali mulowooza tisimanya gavumenti ate NUP biki people power si bituufu because percentage y'abantu bali politics ntono nnyo ku bantu abakola ebyabwe so gavumenti eyinza kuteeka ocion kyakijegaba ekityomu ate emisaba z'okutambuza sente oyinza okugesa nga batambuza sente kuliko just 2% abafunding ebyobufuzi nga bala batambuza bizinesi zaabwe oba okitegeera so kyo gavumenti eyinza kukola kyakiriwe kityo newe beetidde nnyo okutuuka luddawa so ekyo temukidayingako oba mukifuna kuba mbadde mutambuza olugambo n'ebitasaana in essence si ntono nga emugiraba this world and this Uganda is not small as you think teriteri ku facebook emugirabira because abasinga okulaga nti ebintu biri bubi muli ku facebook no social media naye nga nsi nene abantu batransactinga sente okukola mirimu gyabwe so gavumenti ezagana sente kwegitambuga mu uganda tekisoboka so ebyo mubiveeko mukole ebigenda maaso mutambuze bizinesi zabwe mpola mpola nze wasu Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera fe tubeere okubanga tubawulira wekityo nga bulijjo yenkola yaffe.